Wena tuke wa mama ye ya mama ye na mubuza ni gwa wadde olubuto. Namga nti oyo gwenzize naye. Yamubuza aliwa nti oyo akongo okaleta ane wange. Ngokaleta ane wange kwa wadde olubuto. Nze sina sente za kulabirira lubuto. Abule zo dujja mu nzina. Ne namugamba mama tona uliriza nsonga zange nze nakiriza yamugamba kimu nti oli serebu tozalamu obwo buntu bufaanana we butyo serebu olwokuba nakibiina ekizina amazina amaganda bawulira batya nti serebu yawadde akantu we akafaanana bwe kati olubuto ye ngo katwala waye ako kati kagenda kuzala mwana afaanana atya ye nze sina sente zimulabirira abule ziruggyamu zo nzirina we yamanya bwatyo omulenzi namugana nayogeddeko ne maama ye maama ye talina buzibu naye gwakalubya kasita yamanya nti yayogedde ne maama wange yalinyirawo n'agenderawo wa maama wange naavuma maama namugamba omwana wange serebu tazaala mu buntu mmwe talina najalaga si temujja nakuddamu mulabako era nakwata omwana we ne batambula ne bagenda era bandeka awo ng'ali mu maziga nkaaba. Ffe nga ffe kikula kyaffe abamu naddala mu bintu ebyo abamu baba baagala kulaba ki oli otya mu nsonga ezo baba baagala kukebera baba bakebezi baba bakebezi baba baagala ya kati bwe batuuka okukebera ne bazuula ki ne batya yagamba nina nze sijja kikweka kimanyi nze okuba ninaye n'abaana balabe bali besitamanyi abaana kuba naye natuuka ekiseera nga nentuuka nga okulaba life gyempiseemu n'emboozi yange nono maama w'abaana natuuka ekiseera nga egatta kubanga ekintu ekyo nti omuntu muwanvu ekisooka bamu basooka kutandika nakukujereka nakukuyisaamu maaso nakulaba ki just alage nti nooba nti nti oyo neegize naye nakalidde kankubuuzi ogambye abasinga bakebezi gwe naabo batogenze bakebera kugamba naye ekazi neriwanvu erikoma eri sitoola eki naye just nakusedusinga nemutandika kugira nakukubira ajamu tugende out biki biki emugenda zi out otuuka feelings zituukawo ogamba oyo waye ate jjukira obimanyi ngaffe abasajja obaako n'omukulu akuwaga palamenti yo negana okwefuga naye olaba ogenda otuuka ngaolaba focus yo gyoyina kuba kati oba tosobola oba obeera n'omuntu ng'olina kyoba n'ogamba munaye jja beera naawe mu maaso tulina kye tugenda okuba nga twekoleddewo tulina kye tugenda okuba ngaobulamu tubutambuza weebuti naye ng'abamu jjasi ayagala kyakaakati ayagala kukebera bukebezi oba ngayagala nti bw'aba akukubidde essimu ejjangu nsanga wano siisi naye n'otuuka n'obikoowa byaddala amara shida timweyagala noono byaddala kati muli mukyala namwami mbadde nja kugamba akakantu ka dokita aka dokita omanyi wekavudde dokita akatiko kavaawa amoti yatuuma amannya yantuuma katiko dokita wayongeddeko ki
Bayimbi oluyimba lwa gravity mpiso dozi. Buzo oyo nakyala. Eyandeetedde okufuuka dokita. Amabwe ekirira shida. Yes, sir. Omusajja atabu. Amalako. Amalako. Okakasa? Era asinga n'abamu ku bawanvu. Lwaki n'ogambye ekisewo nyabo? Akola atya? Kyekyo. Kiddemu ensi okulaba. Kiddemu. Era asinga n'abamu ku bawanvu. Waliyo abawanvu nga ne bw'omutwala mu kisenge talina kyasobola. Talina guddako. Ngono mweraliikirivu nnyo gwe bawaana. Dokita, kati ndabyogamba omwana nabikyusa. Naye olaba dokita abawanvu bakebera. Kakyoyagala okuŋŋamba ne Rashida asinga abamu ku bawanvu. Oba basingira wala? Abasingira wala. Ekisooka kiri nti ekisooka care ne vision. Kitegeera ekintu ekyo. Care and vision. Kati kiri ekiddako ekya ku nsonga ziri. Ku nsonga z'omuntu wa wansi. Ekiddako. Abasingira wala. Abasingira wala. Omukubedde akalanga aba. Oke ku ntebe. Obwo buntu bwangu nnyo. Tumanye. Naye ane nera ndokubuuza kaviiri kano. Lwaki okola akaviiri k'abayaaye? Obuyaaye si nti nja kulaba olyaye. Kyogamba gw'oli muyaaye. Ekyo kyokka kye mbadde nnina. Gw'oli muyaaye. Eyo Asia gye mbadde nnina. Abakyala bo bayina okusiba. Kabeera bwekatyo kabaka. Abakyala bo gamba naye dokita katiko. Olaba n'ab'empalaata. Ate n'ab'empalaata be basinga n'obufere. Era bakoniman abasinga bakuba obusuuti n'empalaata. Okitegeera. Rashida naawe ekka tulabe. Rashida togwa. Kale mwebuuze kamwe. Naye wewe ko kuhaga abantu bategeera nti ddala mweyagala ebyaddala. Bajja gamba si byaddala. Sinti balowooze. Baleme kubategeera. Kimanye tweyagala ebyaddala. Mugambe yo bugamba. Mugambe yo bugamba. Bugamba ti moyizo gamba awo ababalaba. Ku kapene mpye yingidde ekibuga Kampala. Abatulaba. Ndi wano bampise dokita Katiko. Ndi wano n'omwagalwa wange Rashida Yuji. Kyenyinza okubagamba. Mukulu lwaki otusala ebigambo? Genda maaso. Kyenyinza okubagamba. Tweyagala ate tugenda kweyagalira ddala. Ate mpaka lubeerera. I love you baby. I love you too. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotia zenja ulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Wamuno kulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba ku Hoima Road. Nasana Municipality. Wachiso District. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-4-9-3 Tufuna ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كزا ومسون ودوا نكولا كميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالة أبنا أبنا أنوني زوبو فمبنو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابي وبواف أتاينا مريمو يبزبو يبيا مكا يبيا مالي ومكسا يجين دي بلالي وكولا توينا مريمبي توينا مريمو نسانغي بوالو غالامبو كبه جينجا أصبرو كوكبا كنامبزو عليه والا أصبرو يتاك واتساب namba zange zizola bakusikuliniyo. Nana Herbal Mouthwash liyedagale tufu yenaka kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosanyo bamolu sayisayi obugayiza ruddalumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority.
Focus 360 the final channel kuli ngabuli joza nero yaliko side eri waliyo DJ Trace atona ko lwalero tusaze ko good talent management yomukulu Sonko banyalo okubera anti mukunonyereza kwaffe ku kapo eyakutaka tiku TikTok dokita katiko no muchara ongambye gwani Rashida UG nasazeo banonya mu banonya nazudde nti good talent ye balina atenga Sonko banga dene tubade tukola fena so lunako olwalero show ya feno twali twajijjawo je baita life stories nayagadde okumanya ku bulamu bw'abakulu bano babeerawo batya bavaawa challenge kize bayitamu birungi kibe bafunye kuba ku TikTok okwebera video zaabwe waliona ezirina miliyoni views ekitegeeza nti ekintu bayinza okubeera nga ddala bakikola ki bakikuba ensi ebaagadde. Dokita kati okwataganya famire njagala nkusaba osooka otekinga entebe yo mu bitiibwa kuba omusajja ono yangambye nti alinga ozambe ebizibu byabyemalira molo entebe sikyalina kyeŋŋambayo okugyako kugamba nti ekyo kiwedde mama Rashida naawe osobola okweteekako ntebe ng'ogyeteekako kati omukulu naawe osobola okweteekako ntebe ayagala ddalayo kutuula naye Rashida naye Sonkoloza tojja n'olusooka otutwalirako mukulu ono mubuuzeeko sooka okwata amaziga ani agakwata jangu oba otuule wa oyagala kutuula wano how are you Zedi. Joli. Gwani amanyago? Madi. Madi. Madi omuliro gwa kwokya. Madi yabacho mkono. Tasi yakwata mazi. Wabacho mkono madi. Koni. Wazanyira mazi. Mazi. Nga mami taliwo. Atelo. Akapabia. Akapia. Akapapula? Akapabia. Agamba ki? Mbu yali atambula. Yali atambula. Nagwa mazi nakwata mu mukono. Sorry. Apira. Akapira. Wali ogoba kapira. Eh. Olabye okugoba akapira inolekerawo ogoba upira. Kapira. Kati Rashida soko tekeko kana akantu wa. Sive. Kati kasokere nkuse wansi ogenda onywa amazi. Nkuse wansi. Sive. Aganye gendo letezirise. Kwata. Gendo funese. Kwata. Gendo funese. Kwata mate. Oh. Kati. Njagala kusoka kumanya bulamu obwamwe. Obwa bulijjo. Mukoze mutya okukikuba muvoddewa mubaddewo okutukona ku olwaleero nga Uganda yakabategira mukabanga kano. Ogenda soka ompe kumanya go omukulu. Nono nayaja kumpa kumanya ge. Mwasisinkana mutyo okwekwana ewaka gye muva soka obuze kwakola ku Focus 360 basebo ne banyabo mbabuuzaako mugye bali muli mutya nsoka kweyanza abatwagala kubeeyanza ddala neera omutima ogwo ogubeerezeemukko nnyonnyo twagale kuba naffe tubaagala era bye tukola tubyagala boy nga besi y'amaanyi ontisiza okasukamuko okuvako oba oyimbamu wayimbako siyimbangako toyimbangako iri eddoboozi omanyi ngono samugombya sebomuko neyanziza neyanziza neyanzige besi ojijjawe besi ndozoba Kijabuzi. Katonda nagamba munaye nkuwadde. Dokita katiko. Bakuzaala wa. Banzaala Lwentuha. Lwentuha yoweyo. Saidi ze Bushenyi. Oli munyankole. Mwekali akasaya katonotono naye nga bogamba bajjajja baffe basenga. Sitegeera kusenga n'agenda eyo n'agulayo ebibanja agamba kati kanjira nkoze ki
mbere basinga bavawa bali bavaizi tsaidze Masaka bava Masaka ne baderi mu bushenyi akazi nako kanondoza nja soka nkeoleko bava Masaka ne baderi ebushenyi itegezo oli musajja muganda amanya gafi Mbogo Abdurrahim. Mbogo Abdurrahim. Omusajja owe mbogo. Oba edira mbogo. Yeah. Olinga omubanda. Ke kaviri yako. So, ova Masaka, mugende rwentuha, side za West yeyo. Jiba kuzalira oba. Den kumpi jenkulide. Nenga bwemani. Tulumumba nalinga mvayo. Nemara nezije no mukibuga kubera anti no aba family abasinga abamuba mwe bali mukibuga so eyo bogera uli michi tunyankole runya chitara ewa yeye rwentuha nera wetu banga tuli family tubatogera luganda bade njagala sebo to chogamba kuchalo mwabera mu family awo te wazanya kona bana balala nera twalinga tuzanya naye ulimi roto lumanyi ngala Nela nekati nduuli na nayo kulogera bitono. Okulogera kizibu. Bitono tono luskatiram. Osobola okubuuza? Babuuza batya? Wasibirota. Wasibirota. No damotya. Ndiaho. Ndiaho. Bani abadamu ndi kurunji. Banyolo. Irabebo. Wasibirota. Ndiaho. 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 Ndiaho ndi burunji oba ndiaho mpola mpola. Okay. Kambuze ko ku Rashida. Pagambye ko Rashida. Ndiyo sir. Inato mali kati dokita katiko yatolese misinde Rashida. Je bale ko. Kale sir. Soko buze kubakula ba ku focus 360 da final channel. Abanda ba ne anzo kunchaza ko ano. Elanga amanya nze na bacha Rashida. Omchalo wengonge. Landa gama na bacha obidira ngondo. Zose kanja ko ne diranjima. Era mukulinya wana emiti bakojja wange bakojja alale kitegeza ba mama bo banchima nagawa anet nagawa okay agumanya gafi so Rashida gobera wa ovawa ono musajja wiri mu west kuva Masaka ya deri mvojo okudda mu kibuga jaji ate wachi atambula deri yale akala kuduka mu Uganda watu banyi buli muntu averi adde mu kibuga kati gwe jaji wachi atambula deri afuluma Tumani, ovawa Rashida. Nze banza ala Matuga. Matuga. Matuga luwero rodi yao. Na eje nkulide, nkulide wa, nkuze na mama wange, abela walusubi mukono. Walusubi mukono. Hena anje ni musajja we mukono, naboti mukono. Kale walusubi, ngode rugazi yoyo na. Olabi, mani yo, ono were ndu ono ya mbuza abu ziziza jembadesi na wakutegira urunzi. Kati kankubuze kechivuzo mu family yamwe muri mu abantu abawanvu muri mu abantu abalinga fe oba abawanvu je bali eranze chikula na twala cha mama mama na yeye yali yatwala cha mama we jajja wange so inayo baganda bo abawanvu Baganda bange bonna bawamu. Mu family yonagwe bavaamu yatwala omusaayi gwa maama. Kuba kino ekintu kitambulira mu musaayi. Mukulu ate gwe. Ewamwe naawe gweka aliyo mumpi oba waliyo abawamu. Bonna bonna bawamu. Pozini nayo kojja wange yayinza okubanga emumpi mumpi mukko. Nga si structure nge yange naye. Elaga muko sitegeera. Tegeza mama tata bonna bawanvu. Kati gwe tebakwegaana. Kubanjagala kusooka kumanya kati bizibwawo bakuzadde mu bawanvu bokka list ono Rashida agamba asa kasayi ka mama. Kati gwe bayinza gamba wavaawa. Tewachi feelinga. Kale tekyaba kubanga zeeye. Kuba ne banyumizaako story. Zeeye bwebanzaala. Kale naye yalinga nti sinti muwanvu nye ekiryawo naye ye yasiima busiimi n'agamba awo mwana wange kuba neera sitiiru omukunkuza byonna ng'ayagala nnyo nga ne buli ddakiika kyakola kyabakola balowooza ku nze
Nchitegeza na yo mfamile, gweke ya siku msayo. Mkusoma, mkukula wana mkusoma, osomye paka kilasi chi, era experience yeso mero. Na ingina kwa mwyoku na? Sini yafo? Wasoma prema yu nano jimalako, no ingina paka sini yafo. Checha wakujani. Miranga tunse, ngawe manyo mtu tuka na ulida. Kali, chava ku ngawe gamba ti mami wange. Kwa mzei yanzi luka konga MP6. La agenda koku kumutonzi wafe. Mzei ya dayi waka tonda. Kado gambi yanzi luka konga ndoza ya kuduka kwa atia. Mzei ya fa. Nila katonda mumu za miliende, nila mulamuze chisa. So nako mamusi ni yafo? Niyande kanga ni MP6. Tuwe langa mkadenga ya kuteko. Wa familia ya mzei. Niwateka wembe lao. Na ye mama na gamba. Mwana wangina mwesikaliza. Tete nkanyize muyize mbeereo naye mbeera kije bali bateekawo andi jukire kale ebintu bya muzeeyi byonna baabiwamba bagamba makade bikibi kyawo segera bamugamba gwe kukola bibyo famire gikole ki famire yafe gye esonyiwe inagamba mwana wange mukoleshi batuzaala babiri nagamba bana bange bonkola ki ngenda nabo atwala netuwirawo maso bichi nambezaho mpaka winatukira myaku na nenda banga nsobola kuba obwongo nalimbu ina nenda bansobola okukola ki okuyiya nga muto wange nga naye bwakola ki bwasoma nenziruka embulabulamu awo nenzira mubina ebyokuyiriba nengira ekibuga nenzira mu ndongo bwente bwente oyingira ekibuga wakiyingira kukola ki kuba ndongo neera nasooka mukukola zilaga karaoke nasooka kukuba laga nasooka kukuba mulaga awo ya karaoke nemala nenfunamu abo bakyali bange netuyingiramu owino tusuula obugato bwe tugende eri mukaja kukaja omanyiwo mukaja awo waggulu tuyimba obugato bwebityo nfuna stopu gyakolere nayakolere saidize nfuna yakasente nenkasinikira mukade nengamba muto wange asome neera mukisa omulungi muto wange nasoma bulungi beyamala eyomukaaga nagenda ebweru yali kukyeyo kati gwe kyekyakusikiriza nti kati koyingira eraga walabaka akubaraga tebasoka gama nti banaye ate abantu bagenda kunsikirira kuva mbuto I was talented. You are talented. Kuva nali waliwo wenabeeriranga nga nkyali muto bwe tubeera mu holiday ngendako mubibanda bawabawo obuvulu bwe mpulira obudongodongo nkuba amazina bikibiki kubazisama oboolyawo ngamba sidabika nsobola okukola ki okukubira ddala luyimba ki lw'osinga okunyumirwa mwezuzi wakubbangamu karaoke I still admire your voice mpuliranga nandiyagadde linnyimbiremukko oba luyimba ki gwe lw'omanyi nti ezo zo bannaawe kuyimba ze kuyimba kati sisobola tosobola just manyi okukikuba wali ng'omayiminga kyogamba bamayiminga tebayogera bigambo baba byogera nanti byobonjogereramu luyimba ki lwotera okumayiminga ogira olowooza nga wenziraku rashida ate gwe wasoma paka ki wasoma tewasoma nasomako mpaka siniya yakubiri siniya yakubiri ki ekikugjayo covid ye yakugjayo covid ono wajuzijuzi oyina emyaka emeka saa zino mpizeza emyaka 19 19 rasita oyina emyaka emeka 22 19 nga muto ndabyeko bebi siwuwo
wange. Uwe. Kato jia kutoka wasoma paka sini ya tu. COVID na kujayo. COVID yekai ya kujayo. Obula mbweso meru wali butia. Tewali bubi. Gabana tebaba jirega jirega story vichibu yebitu. Elebio bibao. Mwerogo visovida. Na ye, omuntu nga wenyu mdiza mchintu katonda chia kutondela. Oina kola, chicho oina kola. Ruachi mbuze mbuze vyo. Wali oba nama wafanana. Wali yeyo, wabaji nzo kulaba interview nga veti ilidida. Echasi nzo kundeta ye confidence jimatade ku TikTok. Chitegira. Nenda baba nga, mwote, focho kube dao nga ye kubagiza. Kupana na wadidemu nga, motulated business tukole. Entebe tanzo kunyiga, uvoli oke. Uli fine. Uli oke. Motulated business tukole. Ningamba oke. Bana wantu wali confident. Nti, tebatu dao, nti ateba sabe. Kwa tulabaka wantu wabali inga fe. Na inga yuku street akolachi. Asaba, no gana, ekati ono. Mwini tupio nabi ya gata ya steka yobu tesi chivatu kube kusaba wati. Kato nana vienga mwemukola, Ningamba, okay, nino kubano nyako. So chansa nyusiza. Anga njaka kumanya. Bannamu ababa fana na. Kato wanombao za challenges mu somero. Abana waku jere ganga wa mwe. Autu kakirasi na kumanya. Kwa woso mieno mundo kufa piwa nupaka P7. Paka senior 4. Ndo woza atu kana kumanyi la ndo yubiladi wa mzi watu wali. Ya, challenges zalingao. Muprimary, mzei wange, yalinga nyo, afuba nyo, okola ganani ya bananyi nisomero. Kaba gambo mana wange, wamkwati lako. Nila nga muprimary, kusomela hao. Nga wongko nilako wenti, newebanga musomesa. Zuri kila wongko mpaka wa headmaster oba wa director. Mugamba nti kino ne kino. So primary tia primary yo yali fine. Names mu secondary. Secondary yao zalinga o challenges. Na ekirungi kye nali nina. Awulidanga okoye ashida obo okoye ntebe ngamba. Ekirungi kye nali nina. Nali mu kale obujagu jagu. Nga ne bonkola ke fujjo. Ali nange mfuba nnyo njagala nti no challenging. Kukoleke fujo. Odia. Odia. Bonso moza nkusawa kusidi ikilila. Ne, ngapo bimanyebe somelo. Baba honti nufunye mikwano. Kala atu mba, mikwano jange be mpitidamu ne mba gambo. Mpitidamu. Mba gambo. Muyayo no yanzara. Yanzara ye muko. Tuweko ketumu yiza. Nawe stilu. Atewe tuko yiza. Mala stilu nuko mao. Nobe ya chali mawe. Chali wafe. Kwenye kale ndi mtu nyo ya gale mikwano. Ja nyo kule mikwano. Chene manjiko. Kufula mikwano kwa angino. Fuka mikwano. Wato ina utani kila hati kukulashi. Kukute kakombe. Rashida. Wanjisi. Ate guwa chikola angotia. Challenges. Somero, mwejerega. Ulia kufumye, uwe chikula chio vichiwe vityo, uwe chio chumali rizotia. Kikoze uwe viti saba namu wabasinga waliedia, solo kwe kweka. Chidi inga onogama nti, obo mtu alikobu le mubamu lema, ye kulula wansi. Urumu bali mererwa no kusomoru okwetia. Chanyizo gamba, chidi kwa chidi. Omu mtu, babako chaku gambi, bochuwe obude, gogwe chirumio mtuwe. Nebu wa mula ganti nino. Techina chechi nkoze. Uchinga ambi nisiga nga nkulaga kati ya uwe chikulachi. Uli amala na agamba kanchivye kuna hebo. Bwala ganti bumula ganti chikulumye. Aba stilu aba gina kulachi kuchile melako. Na chikuye ya. Rashida. Wande. Challenges sizo ufunye mvula mkati mvude musomero moze mwusi. Kwa waka kati oyingi densi, okusoma, odropinza utu, tolina baluwa jyo inza kulaga. Ukuno nye miri mubichigwa, ukula, obado ukulachi. Nga sina zara, mbade nzina mazina maganda. Nga sina mazina maganda? Mugurupi ya mazina maganda? Ere yo jinafa, jinafuni ilo urubuto. Mazina maganda. Ngana kufunyisa olubuto.
Era yali kangambo yali nanyini kimulamba nganze muwanvu. Mhm. Eyo jenali kuba newe nali ncha soma era nali nganzi nanga newelera kuba mama ange si yali aonti aina omulimu omukukutivu naye yali agenda nakola ebyo byakalyoki nakomawo zaafunyeyo nakuwaako fizi nemusigazaako ez'okulya ewaka jjukira nti si buli woogenda nti oba siteji ebeera eriko ssente oluusi ovaayo namusaala gwokka gwe bakusasudde oluusi nga n'omusaala bakusasudde kitundu olw'abantu ababa bali mu kifo kati nalaba nga ninga kale ng'ate nange nina ekitone nga kye kimu n'ekikye ne muganga kange ndenjiga amaganda era lwe nayiga entandika nga ogenda nga weekend ngenda n'enkola ezo weekly days n'enkola ki nengenda n'ensoma bwentyo kati ono omusajja nanyini kibiina akufunyisa atya olubuto akukwana baagalawo covid ne tuva ku ssomero kati nga tubeera wuwe nga yatugamba nti alaba ngewaka ekyokulya kikaluubiza osobola okujjangako eno ekyolumu n'okola n'okola ki noozina amaganda wemuba mufunyeeyo omulimu ne mugenda ne mukola ku mikolo ne mukomawo kati neŋŋenda n'entandika obeerayo nga abaana abamu baali babeera kumpi na kumpi nga bo tebabeerawo ng'oluusi nze ensulayo awo yatandikira nga ngamba ebyo ebyalaavu kati engeri gye nali nti sibimanyi ebimu nga mugamba nti nze nkyali mwana muto nkola ki nkyasoma nangamba tugezesaako bugezesa neŋŋenda nenneegatta naye olunaku lwennyini lwe neegatta naye ne nfuna olubuto kuba neegatta naye omulundi gumu funyeemu ennaku oyo omusajja kati yakusuulira omwana ya kaŋŋambe nti yandeka nga ndi lubuto n'alagawo kyava ku famire ye omusajja bwe namugamba nti ndi lubuto ngolo luli mu weeks ng'embeera sigitegeera ne ŋŋenda mu ddwaliro ne mbuuza omusawo nti seetegeera bulungi naye nina gwe neegaseeko naye nyinza okuba ndi lubuto kuba embeera zempulira ziringa omuntu olubuto waabeera naŋŋamba nti jangu kukebere nankebera naŋŋamba kituufu mweruli neŋŋenda ne mugamba naŋŋamba jakola ki talina buzibu ajadulabirira tetulujjaamu olwedde naye talina mwana omusajja yali mu myaka ng'emeka oyo yali mu myaka nga kaŋambe yali mu myaka nga 19 kuba saala zina omusajja ali mu myaka 19 naye yali muyizi ye yali takyasoma yali muvubuka ng'olwonze nkyali myaka 16 kuba ekyo ekisooka ebeera defilement lyetteeka erisooka lyeyamenya eryokubiri abikuteekamu ate nga abadde yeeyamye kukuyamba kitegeeza nakukozesa ekyokusatu nkusanze n'omwana nze nno mbadde mmanyi mwanawo kati kakati wetwatuuka ne mugamba olina ogenda ewa maama akitegeere kuba sisobola agenda wa maama ne mugamba nti ndi lubuto era ajja kumbuuza ani nannyini lubuto yakusanga oli virgin kuba we nagendayo era ne mugamba yambuuza nannyini lubuto omumanyi njagala wano nannyini lubuto ne mugamba kangende mugambe akole ki ajje kuba ye yayeyamye yangambe sirujjaamu naŋŋamba genda omuleete ne muleeta nakkiriza nti ŋŋenda mulabirira maama maama namugamba tomuyisa bubi wuyo mukwade mutwale olubuto temulujjaamu kuba kiyinza okurisikinga ekimu omu ku bo ayinza okuvaawo maama nakkiriza netugenda naye
kati ne tubera ko uwe miezi najiwere ebiri mu lubuto lwa miezi ebiri ne mugamba kakati tetunabagenda wamwe tulina okola ki ogende wamwe nabo babera wa ngapangisa wa era yali apangisa ko ku kitundu kyenyini mama ko yali nasa ko za ntinga ya zimbawa yali era yali abera lusubi naye nga abera ko walako ne mama wabera kati ne ngenda ne tugende wabwe yangamba tewali buzibu era asoka nasikatira yangamba tewali buzibu tugende ne tugende wa tatawe tatawe ne mama we bali bayawukanamu kaneza mama we mama wo wa mukuwa ogendera dalo foka mukyala mama yanga asigala mwegatta biki bya mukyala na mwami yakikola mulundi gumuno ofuna olubuto ekyo kyo mama yangamba kimu tya kuzo olubuto ndi kwagala okole ki oddeyo ku ssomero ngomaze okuzaala kati tugenda tutuuke wa tata mubuuza omuwala omwagala nti ye oli lwedde omulabirira nti ye nti nze siina buzibu ne mugamba ne wa mama we alina kukola ki okimanya wenatuuke wa mama we mama we n'amubuuza ani gwe wawadde olubuto n'amugamba nti oyo gwenzize naye yamubuuza aliwa nti oyo ako ng'okaleeta ane wange ng'okaleeta ane wange kwe wawadde olubuto nze siina sente za kulabirira lubuto abula ez'oddujjamu nziina n'amugamba maama tonawuliriza nsonga zange nze nakkiriza yamugamba kimu nti oli serebu tozaalamu obwo obuntu bufaanana bwe butyo serebu olw'okuba n'ekibiina ekizina amazina amaganda bawulira batya nti serebu yawadde akantu akafaanana bwe kati olubuto ye ngu katwala wa yako kati kagenda kuzaala mwana afaanana atya ye nze siina sente zimulabirira abula ezirujjamu zonzirina bwe yamanya bwatyo omulenzi n'amugamba nayogeddeko ne maama ye maama ye talina buzibu naye gwe akalubya kasita yamanya nti yayogedde ne maama wange yalinnyirawo n'agenderawo wa maama wange n'avuma maama n'amugamba omwana wange serebu tazaala mu buntu mmwe talina najalaga si temujja nakuddamu mmulabako era n'akwata omwana we ne batambula ne bagenda era bandeka awo ng'adi mu maziga nkaaba n'agamba oba okaaba ebyo ebikolimu byammwe tebisobola tukwata kaaba etegeeza omulenzi ye yali akkiriza okubeera naawe ye yali akkiriza maama we n'amugaana ng'asinziira ku kikula kyo kati nga teyavunaana mulenzi we kwegattako tewali kyeyavunaana mulenzi we neekyo n'ekimu kati tutuuka olubuto luli myezi ng'esatu ng'omwezi gumu guyiseewo nkubira omulenzi mugamba nti totukubirako oko kusimuwadde maama wo yakutwala naawe n'okyuka era yandagirawo nti embeera ze zikyuse ndooza maama oba yamutuuseeyo n'amuteekamu ebigambo yangamba kimu nti nze maama wange yangambye ndi serebu nange nenkiraba nti ndi serebu siina kuzaalamu ne mugamba naawe bwoti bwosazeewo nangamba nti maama yangamba toddamu mukubira ssimu muleke kuza olubuto kuzaala omwana wo naye oli 19 aba afuuse musajja mukulu si bwe kiri kitegeeza ye yali ategeera uganda egamba myaka 18 bayagamba ekizibu enna mwali baana kangambe nti emyaka alabika yali aweza 2 kuba saa zino myaka alimu 23 oba kati omuwulizaako ennaku zino namukubirako awo mu maaso ng'omwana oyo alwadde nnyo ng'olwo tuli mu ddwaliro akonzibye embeera mbi siina sente nga ndaba gyamwankutte ne mukubirako ne mugamba nti tuweerezeeko ku ssente tuli mu ddwaliro omwana embeera mbi yagamba tamumanyi kubeera kyandira kugamba
tanda wangu. Uwera noru wote miezi. Miezi muenda jawera. Eee. Kwa batero tugamba antikati antunga mwinzo utasobola kubana space situra mwana. Miezi complications mwenda. Aba sawo olumba gamba. Au mtu wati taina kuzala. Ainzo kubira no mwana na amunyiga na azira mundo. Chegira. Ah, mama yambele langawo yamfunirange dagala. Kwa already yali yazala. Nembela unendukuza neruweze miezi ejo era lwatuuka ngalula gasainzi ntingenda kola chi kuzala kuzala ne bakulongosa ne bantwala mudwaliro ne banongosa babanongosa era mama namukubirako namulaga nti tayagala kumanya nangamba okuva n'olwaleero omwesonyiwe mulabe bulabe era we natandikira obulamu ng'omwana atandise akuzeemu myezi ebiri nenfuna ekibiina ekirala ekyamaganda kyali eyo nabasanga ne mbasaba ennamba entandiko zina nga bwe ŋŋenda ne nkomawo ewaka ng'omwana amulekera maama ngula atandise okunywa kyayi ŋŋenda nenkola ne nkomawo nenkola ne nkomawo naye ng'era risiki oba ogiraba ey'olukindo yukiro oba weesiba. Ate ogenda zina maganda. Oba we. Ate olina olukindo. Entebe ekikumenya oba olikirya. Mbuulira. Maama n'angamba. Wandibirese nja kutetenkanya ko nze ndaba nkumenya. Kati yali Easter Monday. Nga nina ka brother kange kaana ka maama wange omuto. Kaali kazze kunkyalirako. Akazze kulaba ku mwana ne kangamba. Na era drive twali tugirabe yaliwe yaba group dancers. Nga waliyo empaka z'amazina ne ŋŋenda eyo. Ne ŋŋamba mama kaŋŋendeko eno leero. Tetenkanyizeeko eno. Ndabe ze naafunayo. Era we nagenda yenasanga omusajja yalina group ya karaoke. Bamuyita Sijje. We namusanga eyo n'ansaba ennamba y'essimu. Nangamba osobola ozina nkulabye. Wadozinye maganda naye era kali kalaga nti osobola okola ki okuzina amazina n'amazungu na ne mugamba nti okakasa nangamba nti ye ne nampe namba y'essimu nangambe nkya ku makya nja kuba nkukubira ng'owereze transport ojje ne mugamba nti nina omwana nangamba nze siina buzibu ojja kujja n'omwana wo kuba gye bali eyo abalina abaana namugamba tewali buzibu era nali nkyebase mubuliri nankubira ku makya nampeereza transport nangamba linyojja embikko embikko mbikko kiri eri side z'ebbombo jinja mbikko jinja neŋŋenda nentandikira okutetenkanya obulamu nendaba era nga tebikaluubiriza nnyo biringa byebimu nti bye mbadde nkola ekitegeeza emirimu gye mukola gisinga kubeera mu entertainment abantu ne bakulaba ku show ne bakufuwa ssente webityo nendabanga kale ntandise ofuna akasente mama naye muweerezaako nange nenfunako zensigazaako bwe ntyo kati bwe nalabanga ntandise okukulaakulanamuko nga ssente nfuna neŋŋamba kanve mu house ey'abaana okubeera yali abantu alali abateeka mu house nepangisize era nensevinga nga mpola mpola nga bwe nsasulako ku mufaliso bwe nsasulako ku bintu by'omu nnyumba bwe ndyo mpola mpola nempangisa nempalandira odi nenyingira kuba namugamba sijje nze ndikola ki nze ndigenda kwepangisiza naŋŋamba nze siina buzibu bangi bakulaakulaniddewo wano nga beepangisiza so ovaayo eyo newepangisiza okay kansooke nkukwate mukaawo dokita katiko sigenda kufuula mulabi wa firimu olabidde ddala nga nkukusizisa endobo kati gweoyingira oyingira ekibuga oyagala kukka oyingira mu kibuga otandikidde naawe mu karaoke awo karaoke okola otya nga tetwakola mu bamooti amooti yeyabeeranga n'abantu abo wabeera mu bamooti era yeyantuma n'erinnya katiko era dokita katiko kuba yantuma katiko katiko era mwe
mweyanza yeyampeere erinnya katiko amoti lwaki njogedde kwa amoti waliwo music akubeyo gwesitegeera amoti lwaki mweyanza nti yabalaba yalaba abantu abekikula kyammwe n'abaleeta ku stage abaali balaba ebiseera ebyo bayinza olowooza amoti yali abajerega jokisize yalinga akola biki gwe full stop gwe katokitegeera bati nga ate abantu baseka era nga babafuuwa in short n'abawa employment mu comedy mbadde oŋŋamba oyingira otya owa amoti ate amoti nasooka namulabira neera nali nkyasoma nga baze nga baze sides eyo neera nga waliyo ekivvulu nseera nga akyakola nga n'omugenzi padi akyaliwo nenzijja nga bakyakwatagana amarola famire eyo enkadde waaliwo omukulu baali bamuyita Kasumba omugenzi Kasumba yafa naye yali mu kikula kyange ne bajja ne bapafominga ku stage kati abatuuze ne baŋŋamba yingirawo yingirawo gendawo ffe tukumanyi gosobola mu challenge ne nyingirawo Kasumba nga waali awo ne ŋŋendayo ku stage bantu ne bakola ki ne bapika yoyoyoyo waffe gwe tumanyi wano ku kitundu yoyo gwe tumanyi enzinamu obuzina awo kale ne baŋŋamba tugende tufune ennamba yo oba ojja tukubirako kati awo kyanyanguira we nayingirira wano mu kibuga nenfuna connections naye ne ŋŋendayokko nenjogerako naye naŋŋamba omanyi tusobola okukola naye nga bemanyi ebintu byebyawaasiwaasi giragira biki biki ŋŋamba naye kakati nemugamba erinnya lyange kakati nkufunira erinnya ki yasooka kumpita Kiyuni nemugamba eriyekiyuni zesya aligo oyita ekiyuni netuyigiramu awo naye omanyi kale kankutuma eryakatiko ŋŋamba eryo eryakatiko erisobola okukola naŋŋamba kale nenjira benzira ekyengera nga nkola kalioki nali kuba kalioki namutandika nga tulyawo kyengera nga tuli ne badansa nga tukuba zi bboy biki ebyo wali obaddeko mu vidiyo y'omuyimbi yenna nyingi wali obaddeko mu vidiyo y'omuntu gi oba nkwefaananyiriza bwefaananyiriza oyo bamuyita Abu bamuyita Abu naye weyo busenyi naye vidiyo zendimu waliwo olwa kalifa mukyala na mwami waliwo olwa eda agenti bamuŋŋamba vidiyo nyingi kati mu vidiyo okuteekamu waliwo abatulaba essaawa eno nga ddala bandiyagadde saaviisi zammwe okuteeka mu vidiyo omuntu akufuna atya era muteesa mutya neera bw'ogenda ku peji yaffe eya tiktok ku bayo enamba zibeerako naye laddamu ozigabe waliwo alaba youtube nga jabiraba ku youtube kwokka enamba yeyesimu oba maneja yazikwataganya maneja Sonko ya maneja Sonko kandabi wano ine namba ya maneja Sonko 0706 794729 kyemmanyi oba osobola okufuna maneja Sonko n'ofuna abantu bano mubawe emirimu bawe emirimu kuba ku tiktok mubutuufu ono bateeka mu vidiyo yo ejja kutambula because ne ku tiktok ekintu kitambula nga si kya nti tiktok kyo nga kyoffe ngaffe we are talented muli talented mazina si mazina gokka ne mu actinga kuzanya zi skits kuzanya newe ziba nti film we can okay so muntu yenna ali eyo nga alowooza alina kyayagala obakozesa mu art let me just call it art it's art anything related with art it could be movies it could be dance it could be drama it could be comedy skits nga you need these people enamba ezo zoba okubako gye nkusomedde ya maneja Sonko genda ne ku tiktok yamwe bagitani Dr. Katiko Dr. Katiko Dr. Katiko then Rashida Yugi so we mutye mtandika okubeerawo musisinkana mutya kuba nze nazze baŋŋambye muli mukyala na mwami wadde ate emboozi ya Rashid enkwasizza ennaku because nze nzize mmanyi
nti omwana ono we mulabye nendowooza mwana wammwe ngera njagala babuuza naye n'emyaka nagyo mitoola anjagala obabuuza mwali muzaddeyo ku mwana omuwanvu oba wakikula kyammwe ndowooza awo nazaala yagambira ddala nagamba toleeta toleeta simanyi kuba sidanga mumuwuliza todanga mumuwuliza relationship yammwe etandikita muli baagalana kati byaddala byaddala kansoke nkubuuze lasita olinayo omwana gwe yabeera ne bamooti gwe mbulira amazima tolinayo omwana omwana ayinza okuba gyali muwanvu oba alinga gwe ye muwanvu ye muwanvu sindi muwanvu kuba neera akyali bebi ye gyali naye gyali maama we ye muwanvu obeera alinga Rashida muwanvu wamumatiza otya sinamumatiza wasebonalaba full stop nga mukyala we naye ayimiridde neyamba sajja bano bajja wawaadi okutokomoka omugambo ogwo gwonna omuntu n'akukkiriza kiri bwe kiti Rashida okoyo oyagala kutukkako wansi kiri bwe kiti wakati nandowooza nti olaba omukazi omuwanvu ne waliwo n'oli guy bamuyita papa biki owe Senegal ne kaze Benedict kiri bwe kiti ffe nga ffe kikula kyaffe abamu naddala mu bintu ebyo abamu baba baagala kulaba ki oli otya mu nsonga ezo baba baagala kukebera baba bakebezi baba bakebezi baba baagala ya kati bwe batuuka okukebera ne bazuula ki ne batya yagamba leera nze sijja kikweka kimanyi nyinza okuba ninaye n'abaana balala ebbali besitamanyi abaana kuba naye natuuka ekiseera nga nentuuka nga okulaba life gyempiseemu n'emboozi yange nono maama w'abaana natuuka ekiseera nga egatta kubanga ekintu ekyo nti omuntu muwanvu ekisooka maama basooka kutandika nakukujereka nakukuyisaamu maaso nakulaba ki just alage nti nooba nti nti oyo neegize naye nakalidde kankubuuzi ogambye abasinga bakebezi gwe naabo batogenze bakebera kugamba naye ekazi ne eriwanvu erikoma eri sitoole ki naye just nakuseduusinga nemutandika gira nakukubira jangu tugende outu biki biki mugenda zi outu otuuka feelings zituukawo ogamba oyo waye ate jjukira obimanyi ngaffe abasajja baako n'omukulu akuwaga palamenti yo negaana okwefuga naye olaba ogenda otuuka ngaolaba fokasi yo gy'olina kuba kati oba tosobola oba obeera n'omuntu ng'olina kyoba n'ogamba munaye jabbeera naawe mu maaso tulina kye tugenda okuba nga twekoleddewo tulina kye tugenda okuba ng'obulamu tubutambuza weebuti naye ng'abamu jasi ayagala kyakaakati ayagala kukebera bukebezi oba ngayagala nti bw'aba akukubidde essimu ejangu nsanga wano siisi naye n'otuuka n'obikoowa kuba kyembadde njagalwa n'okubuuza Rashida ono abantu abasinga tutera okulaba amawulire abantu abaliko obulemu oba abalalu oba bannamagoye nga abasajja ab'ebbeeyi babakwata oba bakozesa nga balina kyebalina oba ibeera ndowooza ya sitaani mbu oba kati ono we namufuna ngenamuteekamu obugagga okitegeere naye nga mu bantu tasobola kuvaayo kukulagayo nti ono ye mukyala wange oba ono ye mwami wange kati mbadde mbuuza ggwe abakazi abo webakukubira essimu ogambye baba baagala kkebera mu biseera birisi kati ng'ofunye Rashida twogera ku biri ebyedda toberanga kaawo nga waliwo yakuyita muja sanga wano sanga wano balingayo nakukubira olumu
waliwo ne yankubira nno nga namufumbo tuli awo tuse waka bafumbi akamere n'abaana we bali awo ayo tulidde kamere nga sente ziriwo kasente kaaliwo ekyadde ewuwe omukulu najja n'olwokujja bawe najja mukwano gwange sajja ye natakitwala nansonga nga gwe towuliramu kutya ndi kati leero yanjalula ensiridde okugira nembeera awo emirembe negimbula ngamba kati kaweddemu omusajja ye natakitwala nti nonsonga n'abaana nga bamanyi ono mukwano gwaffe tubeera naye wano kale omusajja nagenda nayingira nange kyenakola neŋamba owaayo avudde wano asinga neŋamba kanzije waliwo akubidde wano soke nja kukomawo olwadda olwafuluma saddamu misinde simu nenjimyutinga naye nga ngomaze ebbanga ng'ogendawo nambadde nzija olumu newepepeta nga nkubira amanyi jankutwale wano wetugenda obawuwa kiringamu agamba oba okoye kansasule rumu sulawo amaye n'agenda naye nga natuuka nendaba aa nga tegugwa nga ndaba just bakozesa takulagayo mu bantu eva biba byankukutu ate n'ekirala okunkebera ebyo mba nina okukola ekiddako gamenta nzimbye amaka gange ndina omuntu kitegeeraolinge omanye ngenda kadiira wano tujja kukola tujja kukwatagana tujja sharinga ideas ki ekikusumbuwa kiki ekibulamu ki amaka gagenda tutambula gatya kubeera kiringa n'abantu b'olaba ng'oli omusajja muzibe mukyala we alaba bulungi kyemala nyagala okukubuuza nti ebiseera ebisinga omuntu aba alinako obulemu kati ngambe muzibe oba mulema aba ayagala afuna omuntu anaasobola omuyambako ku mirimu okitegeera kati mwemwesobola kuba engeri gye mwalinyeemu obutebe kyandagidde eddala nti kati buli kimu kikola ki kisoboka temwetaaga buyambi buli awo nti ate kati noonya omuntu omuwanvu akuyambeko oba okulinnya wano nti bwokyeteeka mu bwongo kiba tekijja kisoboka naye bwe ogamba ican okitegeera ekintu ekyo ican gwenga gwe newekkiririzaamu nti nsobola oba ogenda kukola ki oba ojja osobola era manyagababo rashida ojjawo obuvumu n'ogamba kati nze katonda bwati bwe yantonda sirinaayo otanativu nti oba luli kyolumu n'empanvuwa oba luli kyolumu n'engejja bwe nti n'ogamba nti kati mubutuufu ebyaddala this is how I was created let me be brave I face the world obuvumu buvaawa ng'oyise mu kujerega kwonna kiba kibeera mu kitundu mu kifo abantu ne batuuka ne bakumanyiira ne bakukiririzaamu oba kikivaawa twagala ne bali abali eri abalaba muwuliddeko amawulire ng'oli azadde omwana omulema ng'amusiba ku muguwa emabega w'ennyumba aleme kusoma n'amukweka mu bantu okitegeera so twagala abantu abo bonna abalaba intavyu eno bayigire ku mmwe nti you can come out and shine confidence evaawa ekisookera ddala nze jjukira kyekikula kya maama wange era nkuza ngamba kimu nti weyagalire mu sayizi yo weyagalire mu katonda kyeyakutonda kuba nange maama wo ndaba kuba yatambulanga natambulanga naye kale ng'olaba okusoomoozebwa kungi nga buli omu abuuza oyo ye mwana we nga yeezaala kale nga ye maama ate yakyeyagaliramu nnyo okuzaala omwana akola ki amufaanana nga agamba oba omuntu akusekeredde oba akuvumye gwe tomuddamu tomuvuma gwe mugambe kimu nze neyagalira ku katonda kyeyakola ki kyeyantonda alina ensonga lwaki yantonda bw'ati naawe alina ensonga lwaki yakutonda bw'ati so ekyo sikyevuma
Sichevu manako. Kakwe toso wa chevu morwe nsonga. Esa weno waliwa batulaba. Nga muwanvu nganze wati. Nenga stroke ya muku batata ambula. Tumbala vieko. Nga muwanvu wati nenga tata ambula. Wali wate. Ya lema renyo. Nga yata ambu za mikono. Chitekeza uli watula no gama nine chizibu. Soko lo wazenti wali yari ne chisinge chicho. Owa chitekira. Woyaga lo kutula kukatewe wete kako. Wali wo gubali no kusitula. Kuvanze rumu sira biringa chali nya taxi na genda ko mu town ya Old Park boya amazinge nkube etonye gasali atumuliro musajja omanyana atambulira ku bipira muntu mula wenti omwala ngasi munene sibo so wole musitula boyi naga yingira muna to banna ulira bubi nabulira bubi nyo wachitegere ndi omanyinga Kampala weto nye nkuba nebata nebata emyalango labira dala suwe jinenga wali no kuyita na ayita mbwati nga wala bimbata mazi boy atuoka muntu ali nebaza katona katona ngori wa amani choko muntu oyo gola ba wali wali na sente zonna nga ali kuchitanda alira mu chupa obanga ali awo stroke ya mukuba yazimba ne kalina wati ne atula bwe bati ne bamutega botezo okitegeera so tosobola gamba nti nno gwali mu buzibu obusingayo abamu bagamba olira nti oli bubi so kogendeko mu ddwaliro okyaleeyo kkolabe olina oli ayiritira nga siza mu byuma okitegeera olaba oli gwe bagamba nti alira mu nseke mu nnyindo emmere gwe yakamonde bakayiseemu olaba oli gwe abatwadde ensigo ne bafumita wano mu bulago so ogenda n'ogamba naye wenneevuma nga nze ndi mulamu ndi complete dala mbutufu oboli mbato simye katonda siwe chiri so njagade confidence ya mwe obade ngamba na wade nkubuza mwata biadala ama Rashida timwe ya kala nono biadala katimuli mchala na, na mwami mbade nja kugamba akakantu katokta akadokita manji wakavude dokita katiku Kavawa, amoti ya tuwa mamanya. Basi ya kutuma ya katiko. Katiko. Dokita wa yonge deko ochi. Kwa hii mbiyo imba wa gravity mpiso, dozi. Buzo ya nachala. Ya ndete dokufuka dokita. Ama wechiri ya shida. Yes, sir. Amusaji atabu. Amalako. Amalako. Oka kasa? Yela, singana wa mkuba wangu. Rashi dogambi echi seo, nyavo. Akola atia? Checho. Chidemu, ese kulava, chidemu. Era singa na abamu kubawamu. Wali abawamu nga nebo mtu wala mchisenge, taina chaso. Taina gudako. Ngono mwela likele ponyokwe bawana. Atingena likele. Dokita. Ati inavyoga mwana na vichusa. Na yola vado kitaba wambu bakevila. Kachua galo hungamba. Nera shida singa wa mkuma wambu. Waba singi na wala. Waba singi na wala. Ichisoka. Chiri iti. Ichisoka care. Ne vision. Yes. Chisegele chitu echo. Care and vision. Kati chiri. Echidako. Echa kusonga ziri. Kusonga zo mtu wa wansi. Echidako. Aba singira wana. Aba singira wana. Kukwe daka na angaba wanfu tewai ike wabukunya kuleko. Na yo gambia ina vision. Chite geza si wakunya kula. Nechidala. Tushi. Endoza za fezezimu. Sharing. Vision. Gamba ante. We share the vision of prosperity. Yeah. Chechisinga. Chechiba gase ni mutandiko kubanga mukola mwenna. Sinte kukola. Nokubeera mwenna. Nokubeera fenda nokweyagala. Tusubire ye zadde. Saalongo dokita katiko. Nena alongo dokita. Nena mumbaso. Nena shida anafo ka dokita. Kwa wa dokita vuwira kusaidi zoni. Ajabeera msao. Sewa asobolo kuwa dokita. Nacho chisoboka. So kati abagala. Njagala tumalirize ndoboza. Mazeo ulike, temuina challenge zikati ze muhitamu, kati ngamuli basajia wakuno mchala mkulu, kwa kati mwenda msose, mwenda muli ina abana. Mtu chikiri zanti kati muli banna kazade, nese kazade,
Begwanga lino Uganda. Ate tugenda na Zala. Muli nabyo bye muyinzo gamba government nti wano tutunule muko obuzibu obuyita mweno mu ebya government ka. Era we songa iyo. Weli amanyi. Kubanga ekisooka twakatandika okwekulaakulanya tuli mu kwezimba. Eyo nsonga yaffe ffe ababalaba. Twagala zino ensonga za gavumenti nga nawulira mmwe eddagala lye babawa liba lyanjawulo ku lyaffe bwe kiri. Eddagala litya? Like treatment ng'olwadde. Waliwo nalinda bamawulire treatment ng'olwadde. Doozi y'omusujja gye banankuba olwa sayizi y'omubiri gwange si gye bajja okukuba. Ebyobujjanjabi ebyo accessibility ku bizimbe webityo oba mwe mulaba biri oke biri oke ku nzijanjaba sirabawo njawulo kyogamba naawe kati kaŋŋambe nga fansi domira nnyo emirundi ena omira addagala nga lya muntu mukulu okakasa omubiri gwe guba gulisobola newe banongoosaako nalabanga eddagala lye bakuba bali abalala nange lye bankuba tebalina kye basalako nti oba basalako okakasa naye bwe kiri temulina bulwadde bonna bwe batawaanyanga mmwe sigamba gwe ng'omuntu ngamba abantu ab'ekikula kyammwe kuba kati njagala tumalirize gavumenti emanye biki ebibatawaanya abantu kuba bateekawo ne minisitule y'ebyobaliko obulemu balina obuzibu webityo minisitule yammwe ni keesi mulina okuba nze kyenyinza okubanga mmanyi gundi structure yaffe ngaffe bweri kyensinga omumanya omubiri gwaffe sebisinga guba munafu guba munafu n'amagumba gaba wiiki naye treatment ndaba ebayeemu just lwakuba nti omubiri gwaffe guba wiiki n'amagumba gaba manafu agamu naye n'omusaayi gwabamu kandi buli omu kikula kiyinza okuba nga kyekimu naye nga buli omu ayina omusaayi gwe negundi n'obunafu bwe nga si bwe bumu nze kyenalabamu nko ekya structure yaffe ade ngaffe abakyala sirabangako azaala buzaazi kyekiri kyenagambye nti oba tosobola kuba na space wano mu lubuto esitula mwana sipeesi ye eyinza obeerawo naye amagumba gana okusindika omwana ng'abakazi gaba mafunda ekyekyo nti buli jjukira bulijjo bakoma okurespaltinga okulongoosa obulamu gye bukoma okukendeera bagamba bakulongoosa ozaala abaana basatu ne bagamba lekera tegeeza kati obuzaayo babiri dokita kati gogendamu ababiri kati bagamba bana bagamba baana bwekyalinamu abaanawo basatu mulo naye kisinziranamwe ngaawe muba muli nti musobola otteesa nti tuzaaleyo babiri tuzaaleyo basatu naamwe mwesalirawo ngaaba kirooto ki kyemulina sindi nti basawo bokka be balina okusalira kirooto ki kyemulina kyemwagala okufuna mu kino ekintu kyammwe ekya TikTok twagala sooka kwezimba kuzimba maka nakwevuga osobola ovuga emmotoka nga lwaki mpozi ofuna driver kati okola bwoti naye oyinza obutagikaayo ku bigere kutuukayo emmotoka gyeziri otuuka mu mmotoka okutwala emmotoka yange wali ogivuge emmotoka gyeziri gyosenda entebe dokira kati kutono tomalira wo akanamba tugendeesa omusajja mutwale mu mmotoka agisimbule osiba tugende no kyetuliko manager sonko sonko ojje wano waliwo emisango egigenda okukolebwa wano kati sonko ojje manager sonko ojje ekiriwo omukulu ono katiko ebirooto bye balina ekisooka sooka ojje wano ndowooza ono bamuyita manager sonko
Owa good talent management. Soko kuzokuwa kula final channel. Abatula kude final channel. Bana imbala msiza ako. Hini ya nangeze Sonko Muhammad. Elabu nonya kutiktok koteka Sonko Muhammad. Gumtelo la bavuga haka boda bodo. Owa boda. Awera nebikazi. Owobo vina avuyunga ko. Owobo wa. Badala. Walavye akatambika. Gloria Boogie. Gloria Boogie. Namulavye. Omuteka diku boda. Gloria Boogie. By the way, Gloria Boogie. Chicken ya ino muku wa saganya ndo. Zanaja nitukola mwe bintu. Neji inasinzu okulaba. Yala zenya mugo. Na ya inetutua. Ina, ubabe ubabe njini ya batu. Inetutumaso wana alhamdulillah. Akuba indicator. Wama nyo nyo nyo. Na ya bade wadala. Yongere yo kakalala. Atongere yo kumungabu vili wakako mao. Emisa angejiku yusiza. Abakulu wano njaga la kumajiriza. Babuze zebi roto vyawe. Baga luku zimbe nyumba. Ya, enyumba. Bekula kula nye nyumba. Na yo mchala Rashida, agambia yagala yo ne motoka. Katine mubuza. Solo jivuga. Osobolo jivuga. Omukuru ono je agambi dembu, ye mkufuge motoka. Ye kasa. Yali agala tuwa musampo, nebe nalina be mitima ajabe wanika ni ngamba. E yango jirabi. E jirabi. Katine bada wadu, bada mubuza. Mujimu wali asimbule sengefu nebizibu byonne biddako manager Sonko ochikwata ganya eh ye simula banko ngavuge motoka betinge mubetinze eh to betinge anti omuntu ali yagenda kwebuza agame motoka wansi emipira jiba gundi bureki bichi biba wala biba wala ne steering yeri wagulu eno preso bakuta abakulu kubutebe watu debo na fulu Ovuge motoka obo tambuza motoka. Ovuga motoka. Ovuga motoka. Bokonya UBR. Mpia milioni ananga muzizo. Benji simbula. Izo boji simbula. Agala ku bettinga. Manager. Omusajja wasimbule motoka tokola tutia. Wasimbule motoka. Ovuga motoka otambuza motoka bibili byanja bulo. Ovuga motoka. Ovuga motoka. Zimanyo go siguli munyo. Omusango. Izo raw views. Era gwa ine motoka. Eh. Kasoge nda gwa geno risking iyo. Jimwera wa fura ndo byagaji mwera wagazi. Ekifo kino nyira parking nene. Era vuga munga tuli wabweru bango li mundo. Ndo za tumutwale wali mu kisawe ekigazi. Ziri wali eri. Tumanye ndi we na mugobera muyite. Okujingira mu mundo okujitasa. Ni ebya ndala. Eh. Waruo wii chao jeptiloko zisa na jimu wamu kengeji ya jitandika mu. Na labanga inzo sobola. Nero wakwa benalina be mitima ajabe wanika ni ngambo wai. Atenga waruo li yali akajagwe kabenje. Na sima tuka wa sima tusi. Nena labanga steady nji ajeta mposition yayo. Kwa yali waguru ajista steady nji. Ngandawa handi blecha jinonya jeli. Wakwe cha mwala munga manyo murida soka nagu simbula ngagu wa boda ni ngambo wai. Habali mapege mitima na jibe tokota. Jetuke endo kola. Kati nze Sonko manyi mbadde nayo banga dene. Kati mufuse bakyali bange. Engeri gye kyali kanamba. Katusoke tulindeko gezeso. Tulinde namba etambule tambule. Kwa boy, waliwo kukwata ku mutwe nayo mpunga. Nge motoka nge genze. Nge motoka genze. Ngomala katika kozi ekigambo. Doki takatiko. Abawagizi bo kati tunalaba comment yao. Abawagizi bana agamba nti tusimbule motoka. Njia kuda. Mwakona programi nalangu simbole moto. Wakati mgena baba chaliwa. Na ina kubamba kebera konda bewe mtu use. Ni namba anga mgeita ambula. Nga wekati wa. Na yesu saa eno mwa. Boom. Katika nzo kolila wechidamu. Kapodio. Oyakato kito nungo kwa wajula. Wazuru kwa mgiru wakua no. Mwaya tadi kila. Jia soko kumpa. No, ofuga makulu kumu. Nuwa zine kakadde. Aye, no, nuwa ambia. Nati chengu gamba. Neira chile chimwe, sekala nuwa. Pedro techuka, ya bleche jeno, chidishi de. Katiko. Boba, boba. Katutambuze kukanamba. Tutambuze kukanamba. Inambe soke ite ite kwa. Inambe ite ite kwa mfofo. Na ye, oye zoko koleche gambe saa weno. Uwa we, ya likide, tewari mzi. Aneze, inaba chariwa. So, manager. Abantu bano abagala kubatu balabye ku TikTok gochi kwataganya yeah woveri mu boda nga ojo kwatane content yeno tukola twagalizo manyo osolo kubera ono yagala oberewe kane twagaliza ku bantu abalala kyanduza sometimes okuyamba ku bantu kubanga kuyitibwa okuvewa katonda nti go ino kubanga oyamba ku bantu kwanza tandi kokola content yego nkolo wa boda na linko ya abantu ebyaddala especially abali mu
amuhinda strain yokusanyisa abantu oyamba abantu era good talent ever ono omulwadde tumuwabogoye ono yakoze wati ngabwe nkumanyiddomu tubaddewo ko nkola mpaka wangamba ati naze mu boda edolaba boda Kabi mama vyo bana vyo ku boda. Nyamba jira ninda ko genda ku boda. Abantu bagadde content wa boda boda wetu kya bakolera mpola mpola. Nene ne banu nabo. Ndoza Rashida abango bele asigo mundi ogusose. Twazanya ko skiti yali smart enyu yatambula nnyo. Ngatulagamu engeri ababbi je babbamu amaduka ngate bamanye duka. Skiti eyo yali true story tuina wawo. Omuwala abajjane bamukwana olibo yakwana omuwala n'amutwala ewaabwe ne bamubaka ebisumuzo ne badda ne bamenya edduuka tebamenya infact baggulawo ne batwala ebintu ne baddamu ne baligala bulungi nnyo weyaba nti oli wabeeragala edduuka naye omusanga ekiroyinza oluzo banyuka gw'omuntu omulala ne baligala ne bakomya ebisumuluzo omuwala we yabiteeka wansi we piro era nabyo ebisumuluzo we byadda agenda okuddayo ku dduuka kuliggula ng'ebintu babikoze eki nga baabibbye so abantu bangi balina bizinensi n'olekawo omukozi n'omukozi nene amala n'avaawo abavubuka abamu bakuba n'abawala nga si kigendererwa nti baagala kubalya byaddala tulu babalya naye ate kigendererwa ekikulu kiba mabega ekibakuba yes amala okulya asoose kulya omutrustinze omuwulira buli kimu lwayitamu nga bukimu akitwala kati so babadde nga bamulaba Rashida ne Rashida ndoza kunyumiriza sitoola okumufuna nange era namulaba ku TikTok nga bamanyi omupostinga ne bamuteekayo ng'atambula n'omwana we abantu kubamanyi obulungi ennyo Mahadi mu butale akasana kabookya ayina 12 abateerayo so nenyagala muyite era mu ngeri ey'okuyambako teekawo ettafaali muzanyise eno nange aba ngattako nange mugatteko so ne mugatta kantu bamulaba ne bamwagala so ne katikira naye tubadde nga tuliziganya naye TikTok kubo ne bamumanyi abadde mu video z'abantu bangi ezaba vipawa ezabatuli bulala ezabaani nina soka mulaba afumani naye ye namukola koko interview nina soka kumulaba wa Mickey no rena mulaba koko maso kumaso ngali ku stage wa Mickey Mick seems to funding aina ekivuruche okuteta la bonita ne mulaba ne tugenda nga tukwatagana bwo tucho ne tujjo kuzanya ko naye nabo nga abantu babeera abantu ne besanga gye besanga balina sho gye baliko eyembalala bakolayo okumala ebbanga weeks obanga zaalinga 2-3 baaliyo then ekintu kigenda nga kitambula bwetyo katuli mbweyogerere ono abadde nga mbikko ogenda jjinja ono abadde nga muno stebon nasana abeeramu mu kibuga omu bwatyo ne katuli bweyogerere sababeetaaga kusaidi eno osobola okunkontakti nga TikTok yange kasoba ndi Kasonko Muhammad oba Sonko namba y'essimu webeera onfuna namba y'essimu tuyina enamba ya Airtel eri 0706 79 427 eyo Airtel 0706 79 427 tuyina enamba ya MTN MTN eri 0782 95 215 0782 95 2155 Osolo bango ino mukolo solobo ina birthday party nobo yagalagena surprising nga mtu sobolo okujja nga timu ne tujja no surprising omuntu solobo ina graduation solobo ino okwanjula oyinzo bo ina face anyikirwamu ngo yagala ba one night ekya tubagezeseza akoko basika crowd y'abantu Rashida aina baby gwe gwabera naye ne kati okusaidiye we batuuka balabye nga nsitudde wano nga video etandika nga tuvaayo mu bantu awe basika crowd n'okuba kutambula abantu bakungaana ne bajja tuyina video ezo zigenda okupostinga awo maaso n'omuyimbi abeetaaze mu music video yes by the music video muyimbi amwe abeetaaze challenge okutambuza TikTok esinga okutambula right now ku research gwenkozeeko mu bana Uganda nga abantu bali mu Uganda yakatiko twakoze video amunna ku billing eno bukadde bu 10 ogwa views video kateli munna ku nya video ina milioni 15 milioni 15 nezi dako zino bukadde obu bili akakadde aka mu bukadde obu satu so bwo teeka mu challenge ino jani tujikola obugenda funa abantu banja bagenda okujira aba na bagenda ku using a sound akazanyo katambule saba yimbi abayina challenge abagalu tambuze nyimba na promotion ezo da tuzikola tuna account ezi wero munana ona ina account ona ina account ona baby omutoba na ina account ene eri mukujja oteka ko wiki ne gwa ko nga wize mitolo nga 10 eja views nze ina account ezi wera nga 3 nganze Sonko Muhammad weri walwe eri nyime ya Sonko walwe ndale okola amauli yetu ine ya good talent ine ya talent empire so lya so lokuja nga ise business nene nga tuli abantu nga product yona yes, yeah. Batokirire ne tuogera ndeko za account za fezona zina views ezili waguru ebyaddala so mujje tulange fenna tukole challenge fenna
abagala music videos ba directors abali mu Uganda moje tukole fenna akazanyo katambule. Clear. Yeah. Obadde ku Focus 360 tubadde ne Dr. Katiko ne Rashida wamone manager Sonko Good Talent Management wali ku YouTube so ogenda nomulaba. Musajja ayitira nnyo mu bintu bya charity areri ku TikTok kati yakwata kati yewa boda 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 ku TikTok. So bwetu twalona ko lwalero. We out.